Twayawukanye oba twayawukana, mwongere okujaganya. Naffe tetunaba kwetegeera bulungi ebyaddala. Mwongere okujaganya, naffe kennyini nnyini tukyali awo twebuuza, twayawukana? Tuli confused. Tuli confused ebyaddala. So kati bambi tubasaba, gwe wenna wenna abadde ajaganya, Wabula papa, yongera mu bintu maaso. ebitakwatagana leero byeyogedde, oyogeddeyo ekyo ogambye naffe ki? Eby'eddala, naffe tuli confused, tuli awo tetwetegeera oba twayawukana oba tetunayawukana. Kwegamba mulina kwongeramu kwongeramu. Naffe tetulina answer ntuufu. Aha, kaakati ekibuuzo ekyokulala nti omuntu ayagala okumpalana akikola atya? Kati gwe omuntu ayagala okumpalana oba okuwalana Naalongo, tandika leero kati kati. Oba obadde owalana, beerezaamu, tojjaako kigere. Tojjaako. Tobalekera, totulekera. Olina waddembe okugamba eyo AI. Actually, nze omu ku bantu ababadde beebuuza nti ddala kituufu bano baayawukana, oba baayawukana ne baddamu okubeera nga bakwatagana, oba baayawukanira ddala. Bibuuzo biri bisatu. Okusinza ku information twasembayo okubeera nga tufuna eri abaagalana bano eno, baali balaga baayawukana, era nga SB4 oba amanyikiddwa nga Ssebunya nga yamovinga on n'akawala ke baali bagamba aka Buganda Royal omulala, naye kyekyaleetera Nnaalongo okubeera nga yeekyanga n'akola vidiyo ze yakola na buli kimu nga bwe twakiraba. However, nagenze okulaba n'asoosera, by the way, ka vidiyo kano ka challenge ke baakoze ak'okubba essimu nga bakazannye babiri. Bwe bagenze ku live, abantu bababuuza, "Bannange, twali tumanyi mwayawukana, mwayawukana oba temwayawukana?" Nabo kennyini tebamanyi kituufu oba bayawukana oba tebayawukana. Kati awo obuzibu muba mututadde mu kaseera akazibu nga ffe abatokomosi b'omugambo. Kati tugambe ki? Mwayawukana, temwayawukana? Tubalabamu. Eh, peace, abaana balabirire bulungi. Kansubire nti no kato teweerabiramu wa ddagala. Babiri akola. Eh, Saalongo, Saalongo, bannange, Saalongo. Naalongo, kola kyeno. Saalongo, ate guno omulimu wagutandika ddi? Mba neeyiiya. Abaana bali batya? Baleseeyo waka? Abaana bali Badde bulungi. nkasunya ate nga nze nakagula. Ane Saalongo. Kati olukola kyeno? Gwokola ki? Guno omulimu Nzize wagutandika ddi? kuyiiya, nzize kuyiiya. Abaana nagambye Ono tebalina buugi. Ndi mukuyiiya nga ndabaleetera amata. Kati kola bwoti, de waka wano wabi, kitegedde? Wano wabiye. Eh, de waka, naye ndi mukuyiiya, okitegeera naawe. Saalongo. Eh, ngenda kudda, nzija. Saalongo. Saalongo yabi bannange gwowange. Obadde otidde? Ah, weteekateeka biki?